twagala okumanya lwaki ba mama banji n'abaana banji mu Uganda bafira kusanya. Ekintu ekyo kintu kikulu nnyo. Temabegakawo waliwo n'abakulu abamu ababaka aba parliament abateesa nti kino ekintu tekikyali kya byabulamu, wabula kino ekintu kifuuse security threat oba bifuuse byakwerinda abantu okufa abayitirivu. Bwe batyo njogera ku ki nti buli lunaku olukya mu Uganda muno bamaama abiri be bafa kubanga muno nga bafiira mu ssanya. Jjukira nti bakwano baffe abamawanga amagati oba kiyita UN bayina kye tuyita Millennium Development Goals. Nga bamaama obutafiira mu ssanya kyekimu ku bye baagala okubanga ate munnange batuukako, era nga twali tulina okubanga waakiri ku buli mitwalo 10 egy'abamaama abazaala kufaako at least kufaako waakiri 10 mu 3. Ekyo kye twali tulina okubanga tutuuseeko nga 2015 esembedde, kubanga lye lyali ekkomo oba ye yali target. Naye wenjogerera bamaama abafa mu Uganda bali mu 43 bagenda mu 5 ate nga munnaayo omwaka gwo gwe twasuubiza nti bwe tulituukira mu 2015 nga tuterezezzaamu ogumaze okutuuka. Okujjukiza nti Minibuzz tekomawana ku bbaasi moka tugenda ddala n'ebweru eyo ne tweyongera okufuna endowooza z'abantu ku bintu ebyenjawulo ebikwata ku muntu wa bulijjo. Minibuzz famire yatandise dda okukuteesaako nga baag ekiviirako abakyala ozifiira musanya. Abaana abamu bazaala tebanneetuuka. Ekirala abasawo baagala nnyo corruption, baba baagala sente. Kati ne balwawo okufa ku mulwadde nga baagala sente, omulwadde n'afa mu mbeera eyo. Kati abasawo abo oluusi ekibaviiramu obutayanguya kukola mirimu egyo kiba ku gavumenti ensasula yaabwe nab'emirimu egikola. Singa gavumenti eteekamu amaanyi nebange basasula mwangu mu budde, nabo bakola bulungi omulimu gwabwe. I think my opinion on mothers dying during birth, giving birth, is because there is lack of facilities in hospitals, and my suggestion to the government or the Ministry of Health is to look into increasing on facilitating these mothers, giving them antenatal for free and medical for free. Mukwano gwaffe atulabeeka naawe atambuddeko naffe mu bbaasi. Jjukira nti olunaku lwaleero olina omukisa ate okuba okulonda, osobola okulonda ku nsonga eno kubanga munnange ensonga nkulu. Oweereddwa omukisa naawe omuntu kino omu olonde. Ebyokulondako bye biriwa era ekibuuzo kye kiriwa. Ekibuuzo kiri nti ku bano abantu wammanga ani gw'olowooza ayina okuvunaanyizibwa oba asobola okumalawo okufa kw'abamaama n'abaana abafiira mu ssanya? Waliwo A oba A individuals oba abantu kinnoomu, ne tubeera ne B oba B government, ne tubeera ne C oba C communities oba abantu mu byalo byaffe, abantu ba bulijjo mu byalo, ne tubeera ne D oba D all the above, nti oba abo bonna bowulidde. Wandiika ekyokuddamu kyo ku obubaka ng'obuweereza ku 8228 oteekamu nti A oba B gwe ky'owulidde nti ky'olonzeeko, oteekemu ogende mu message mu ssimu yo owandiike ekigambo Buzz BUZZ oba ba u ne zaza olekewo akabanga oteekewo ekyo ky'olowooza nti kyekyokuddamu kyo nti A oba B oba C oba D oweereze ku 8228. Jjukira nti obubaka buno okubuweereza kya bwereere mukwano gwange, n'olwekyo teweeraliikirira. Kale tugendagenda butereevu ku mulamwa gwaffe ogw'olunaku olwaleero. Twagala okumanya lwaki bamaama bangi n'abaana bangi bafiira mu ssanya. Mbeera mbi malwaliro, waabwe tuba tugenze okuzaala nga tukyala, abasawo tebafaayo. Ne bwabula bangu olumwa ayinza okubuuza nsembera yeerire kati kukolere ki. Nze naliyo ng'ofuna embutozo naye ng'ate omukyali kimbaddeko nga kibadde ewaffe wennyini mulamu wange n'afa, n'atulekera bebi kati wa myezi eno. Omusawo yaliko n'agamba nze n'otulo tunnuma kati nzo yagala nkuyambe ntya. N'abeerawo n'alumwa n'alumwa n'amugamba togumaako, ne waliwo omukyala atalumwa ng'ogenda okuzaala. Tweyanza nnyo nnyabo bannange, ensonga eno kituufu bweti bweyimiridde nti bamaama bangi bafa nnyo. Kimanyiddwa nti abakyala 16 bafa buli lunaku, abakyala 20 buli lunaku mu ggwanga, ate ne tufiirwa n'abaana. Kubanga essanya gwanvu, omukyala afa azaala ayiza oba okufiirwa omwana oba nga tanaba kuweza ezo emyezi 11
n'omunaana eyo nasanya omukyala batanaba kuva mu ssanya abakyala bafiira mu mbeero ng'ate embeera ezo abakyala mwe bafiira zisoboka okukola ki okuvuunukibwa nti singa omukyala akedde mu ddwaliro n'agenda mu ddwaliro ng'obudde bukyali asobola okuyambibwako singa omukyala avuddemu olubuto omwana asobola okubikibwa oba okuteekebwa mu kangalu n'asobola okuuma omwana ogwa mu malwaliro incubators teziriiyo olw'essente entono Hajja teyogedde ku abakyala abafiira ku ddwaliro naye nga tumanyi nti eno embeera mu ggwanga etandikira ddala ku maka ewaka mwennyini ate waloze bayita 3 delays nti omukyala ayinza okudireyinga kugenda ku ddwaliro ng'akyali waka entambula kusanga nga nti omukyala talina ntambula ate awo bw'ogamba okuvunaanyizibwa tugamba nti gavumenti etaddeko ki etaddeko ngeri ki kulaba nti abantu bano batambula bulungi kuva waka ambulances tubaddeyo moroto ina park balina ambulance emu yokka yerwaninga district abakyala bangi nnyo ebituulira abo byetwawulira eyo nga boogera bagamba nti tebasobola okukola kikuva mu waka okutuuka ku ddwaliro olusi n'abasawo bennyini ba midwives abazaalisa nga tebaliiwo essaawa yakakati tugenda kuba tuwulira ekiva ew'omukyala mebo kukunda ng'ono ye mukulu akola ku bya program oba ye program officer ng'akwataganya emirimu egyo mobilization kakuyege w'okulaba nti ensonga eno eggwawo eyabamama okufiira mu ssanya ng'ono akola n'ekitongole ekya Uganda National Health Consumers and Users Organization katuwulire maama mebo kyatugamba omuwendo gw'abantu abafiira mu ssanya gweyongedde mu 2010 n'okudda emabega ngu 2005 twali tulina abakyala 16 abafa mu ssanya naye kati omuwendo ogwo gwayongedde katulina abantu 220 be bafa ensonga ezireeta abakyala omuwendo gw'abakyala nga bafiira mu kuzaala okweyongera ziri ensonga za mirundi mingi naye esingayo omukyala n'omwami obudde bwe batawaala okusalawo ogenda mu ddwaliro kiviirako omukyala okulwawo ogendawa mu ddwaliro ensonga endala osanga okulwa okwokubiri kubeera mu kkubo teziyitikamu naddala enkuba ng'eba etonye naye nekyala ne transport oluusi eba teriyo n'osanga nga tewaliyo mmotoka tewaliyo boodabooda ambyulensi ebeera ku ddwaliro ogenda ogikubira ejje waliwo n'okuba okw'okusatu okw'omukyala ayise mu buzibu obwo bwonna avudde waka ayise mu nguudo afunye chansi y'okuyita mu nguudo n'atuuka ku ddwaliro n'asanga omusawo taliyo oba yakooye oba tewali musaayi oba tewali bikozesebwa ate ekirala kibayita infection oba obukyafu obuleeta endwadde naddala mu bantu abalina abakyala abalina embuto nakyo ekyo kiviiridde nnyo abakyala okufa nga bali mu ssanya ng'omukyala n'omwami kwokozeewo ki okulaba nga omukyala wo tafiira oba omwana wo tafiira mu ssanya tulina okubeera nga families okubeera nga tukozeeyo enteekateeka omukyala bw'afuna olubuto kolayo enteekateeka ofune akasente okatereke omanye agenda kuzaala bw'ati agenda akebeze nga bw'alina okukeberebwa ate azaayire mu ddwaliro abibuze ku taata kitafaddako ekizibu kino kiri kitya mu ggwanga olina kyowulireeyo abakyala bafiira mu ssanya bano kiri kitya kusaidiyo obwo yafa kitalo nnyo kyali kityaka babiri yamuzaala bulungi n'alajana ne nakato ne bagana okumulongoosa nga baagala singa emitwalo etaano obugiri kazima neegundi nizo girabuzinga bwe muge nalemererwa naafu mwali luddawa ekizibu ekyo kyamaanyi nnyo era enamba tebogeddeko ntuufu nnyo naye ngaffe abasawo naffe tufunamu obuzibu so eno ensonga y'okukwatira wamu omuntu owa wansi abasawo ne gavumenti tuwulire obuzibu bw'oyogeddeko obuzibu bwe tusanga osanga ku ddwaliro waliyo abazaalisa batini kyokka nga waliwo elayini y'abantu nga 10 ojja bakebera embuto abakyala
kumi baagala kuzaala, waliwo abaagala family planning, waliwo abazze ku ddagala ly'akawuka, ng'osanga oliwo omu. Bannanga bateesa abafa ab'enjawulo mbawulidde bulungi, embeera yo si nungi era nga muna ebintu biwulidde nga ebiyimiridde okulwawo oyi kino, amalwaliro kino, bamaama kino, munnange ebivaamu, abantu kituufu gye bali bafa, ate n'ekirala munnange n'abaana oluusi nabo ne balugenderamu. Naye nga njagala okujjukiza nti singa bamaama bano baba bayambiddwa oba singa eggwanga libaamu kye tuyita safe birth, okunoonyereza kulaga nti wabeerawo ate n'enkulaakulana mu byenfuna ne mu famire zaffe. Maama waaba waali ajja kukolagana ne taata baweerera abaana bakulaakulanye famire, ate nga famire bwe ziba nga zigumivu ate era n'eggwanga liba likola ki, nayo liba liggumira mu byenkulaakulana. Tuyinza tukulaba nti n'abantu tuvaamu obugaya bwabwe, omukyala asobola okutuuka mu ddwaliro mu budde. Nze endowooza yange eri bweti, kintu kino kiri emirundi ebiri. Nze nga maama ne taata tuba tusuubira bebi saawa yonna, tuba tulina okwetegeka mu keesi gye ngenda nayo mu ddwaliro, neteekamu ebintu byonna omusawo lwe yalibadde akola ki, yeetaaga balonzi okuzaalisaako ki bebi, n'ekyokubiri n'ekifo kyange gavumenti yaffe tuyambe abasawo baffe bawe omusaala okubamala, nabo balina obuvunaanyizibwa ng'abantu. Kuba tojja kudda wali ng'oluma nayalisa ebintu bye babifulumizza ebweru akufeeba era ayina kukantumalira ayiyamye na pulanti abaana bange babagoba tebalina kyakulya. Kati ebyo byonna abakyala biba bikola ki ekuyisa. Nyinza okubeera nga muwaki mulimu ng'abasatu ate abalwadde abakyala abazaala baati nga nekitasobozesa kubeera nga omukyala omu abeera buli mukyala beyetaagako omusawo olw'okubeera nti omusaala gubeera mutono n'abasawo babeera baba bakoyeda nga bagenze kuweba. Maama gw'omusawo gw'omuzaalisa akati kwe naffe tunoonya ddagala okulaba nti lo bannammwe oba banno abakyala kye mbakubiriza, bwefeeko obulamu bubwo naawe obeere ekyokuyigirako okole ekyokolako. Kale ngaffe mu Kiganda mwantinento bwe tuba tukebera abakyala tubasomesa uli waakiri buli mukyala olunaku atereke nusu kikumi emyaka omwenda we ziri kuwera waakiri ng'alina transport eyo direeva ewo tugenda kudda mukwano gwange tugatandika naawe naye nga njagala okutikiza ali wakati munange aweereza ate obubaka mu byokulonda bye twayogeddeko enamba ejja kuba 8228 mwerabire eya buli lunaku muluno twogera ku 8228 ate munaye naawe ayagala okuteesa genda ku Facebook ne Twitter olabe nga ensonga yo tukireka mabega. Tunaga ddagala tutaase tutya bamaama baffe babongeze omusaala babe banaakumya ku bukambwe bwe balina mu ddwaliro. Fa abazadde tuleke okusindika abaana nti abasomesa bagende basomese, tuula n'abaana bo obasomese embeera ennungi, akule bulungi, aleke kuzaalira ku myaka 12. Ba rebels bakendedde naye tetukyalina nnyo threat nti ebyentalo nga wawulirangako ni biki biki. Nze ndowooza ssente ezo zandibadde zidda mu byobulamu kwegamba n'abasawo nabo ne babeera basanyufu ne babongeza akasente yakuba nze nalinako nina sisita wange yagenda emulagaawo naye yavaayo nga ngamba yali agenze kuzaala yavaayo nga ngamba munnange mwana wa nnyabo obanga toyina kewaise nako wano nfa. Maama abantu bayinza kutuusa batya obubaka bwabwe eri abo be kikwatako mu byalo singa obaddeku TV radio gwaba mwabo mukyalo tebalina TV naye kati musobola okuyisanga ku radio ng'okwo nga ku TV netusobola okuyambibwa. Ngamba abantu bo bennyini nga balina omulanga gwe baagala okuba singa entulo enkiiko z'ebyalo zituula naye tezikyatuula ne bayita mu chairman waabwe okuva ku LC1 yoga ni mushundu kyaffe mu byamamaama okufiira musanya kumusibwa bwetu wano gwafaali ekanyongera okujjukiza nti omulamwa gwe tuliko olwaleero be bamaama n'abaana bafiira musanya okusinziira ku byemuwulidde n'okunoonyereza bye tusobodde okuwa ate nga byowulidde bitonoko nnyo ku ekyo kyekiri era kati okuteesa ku nsonga eno nga twebuuza ekibuuzo kiri nti nno tukoze tutya okulaba nti nno tutaasa abakyala obutafiira musanya n'abaana baakazaalibwa okulaba nti nno nga bafa so ebintu biri bina ani avunaanyizibwa ani anaataasa embeera eno ekibuuzo kisooka twagala kumanya abantu sakinoomu ekyokubiri oba giyite b gavumenti yeyina okuvaayo nerwanyisa ekintu kino si oba kya communities abantu bano abawansi d oba dda bonabona tukwatira wamu ne gavumenti yaako kale genda musimu yo wandika ekigambo buzz oweereze ku 8228 otekeyo nankeegi emu ogambe nti a oba b
oba C oba D yesu venga tuge na maso ene ijukira ntino ntino okulonda akadulukano mpaka zino oba okulonda kuno kugenda kugalwa kule sande ekiro samu kaga tunaba tutucheta agavu waka bulala nenga tejukira mwabana waba wandise wabana wetabi mkulonda kuno yes tugenda kubanga tuchikuwa sarajia njiza wa mu unako ure bandi banangi nafa abachalo ba families mugeze ko kufuna embuto nga mwetegese batata bomanya ati mama ino lubuto emyezi jiba mwenda kumpi mwaka mulamba saving amutandika ku saving ampola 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 lunaku mukunganya osente mugenda mudwa iyo abasaba gamatu kola kula kino mukolagane bulungi muzalo mwana mama mugende.